yeah, in a concert next week. So nakule jiba dine up press conference. Na imbu nebamu kwata. Era press conference ya sobe dekuwe ilayo erugogo. Ya jikole deku police. Gravity jiairi daka. Kaso kwa mbiku interview kuku video ya gravity. Mimu itageda funa. Kadiba hafu nilachi. Kari kankubuzi, watadua no gravity, ugenda wa Mikie Wine ukoleyochi. Sibu tagala, bwechiri. Ulida, sibu tagala afune, bwechiri. Muni mwe chintu chola banga chiri biyo, inga, uza bantu. Omaze miyako imekatoli active mundongo. Bwesebo ya gala bantu, basa sule chevili, bajesebo. Mbubatuleba kulai, bale kwa mutujo. Shia, mwema hindi unge kendo kubeiru gogo. Baba. Nga mumuli eri. Mwe. Kati kwa kwa kuuza ye chibuzo bwe bakutekera gravity ne wakutela ne mukwayo ogena na ngo nonya sente yakafuna sente obo yakala kufuna entertainment abantu kunyumira ogena nani tupambine bintu byokweli baba nange ochegera abamba leto muogera kotokola bichi tubyogerako chekuwa we chidi lwacho duka okafunye tebansobola. Kecho chote babalimba. Olowoza umwana oyo kuteka keche politiko muvu ngalwa amade bayi. Besudia ne baba wagane balowoza webiri tebiri bwe bityo. Tote gara bantu bagala music kubayimbira ye mwenyini beri akenja ulo bakoma dio kola video. Video yelimbu yiyo bajikoze batadde mu sente. Tebate ga sente mu ndongo bagala kuchiryamu. Bajane busimpa sebwabwe mtu yambe fetu fililira abantu mwenwenwe abantu bagenda rugogo ku cricket oval tegera abantu bagala masanyu bagala njoka tembo bino sikia politics simu kundi chibinachi bino happiness kunyumirwa omuntu atwekemwe chebili azina amazina ochegera bwino atuka kubya politics si tumanje tuyeste jetubisanga naye ekiriwo nakozo mwezi nga musanvu music. Irate babalimba. Gravity omutuju omukujukuju ebyo nno bye bigambo byo ekudda eri omukuru mukwaya. Tulina olunaku nno luli bize. Olunaku oluliko show ya gravity luliko ni show ya Mikie Wine. Naye nno kuliko luliko ne ba international artist babiri. Luliko abilolo ngoma ne chike. Kakati shoya awilo longombe yo ne chike ina problem eriemu de kisoka baba fifite bonna abali basente bajja gende wa mukulu munnabe bayeko bibanyumyamu kata atono chike apulinge buno busire queen bu big spender kale jukira obu spending alete boyina sente bu spend na Afrika yali ku front page kati abo nabakadde bagende tebaagala bali nnya kakati buno obuwala bulina kirasi yaabo naye tebusasula kati bulina wa abavubuka awo be babusasulira either ne kajja naye oba omuvubuka ye neejjako zaalina n'akawa ne kagenda katugenda okumalirizanga audience ezina sente zili accommodated ku lunaku olwo kubanga era ebivulo ebitera kujja kinti no abasajja abakulu ababaana be babasikala babaleeta mu bivulo eno bajji banyumiremu keno naye kakati tusanze waliwo ekivulo ekigatta bonna be baagala nga sugar daddy yas ajja kunyumirwa awiro then akawala kajja kunyumirwa chike kati basanga byonna be baagala biri mu kifo ekyo kimu. Kakati netumaliza nge chivuru cha Miki, ne gravity basigazani. Basigaza fibasaimo, abantu babulijjo, basigaza ababoda, basigaza bani. Kwa katila neba mama abomu katala abo balaba. Mwebali na yewa ulumu abomu sibabwe nyo. Katibali naba na abantu bafawo ku ground yaba aba ilibibu bakulachi. Mwebali na. Kakati. Mumbere fanagana kwa wecho, chizo kwanga mu points za gravity,
aina mu point yokubanga anti yabaddeyo mu ndongo nga akuba waddenga ne Mikie Wine aine nsonga ye nti it is my first concert. Third time nungi ya first concert. First concert yebera mu kasera wempulira nga akola ki nga njagala. Kakati wakati nga waliwo abagamba nti Mikie Wine kye kikuleeta okukola shesawa zino. Inze mu ndowooze yange nganza saimu. Wemba gravity nabadde simunyega. Kubanga atira naye ebanga nene badde akola interviews because nze nakola ko naye ko interview ku channel yange namulese ne wano abadde agezaako okwavoiding okwogera kugwali naye ku shoko unaku lwerumu kakati gravity nakube ntisa buli unaku bale tulinda ani asoko kube ntisa kubanga singa Mikie Wine yasoso kube ntisa abadde alipira ngali mukulipira ono kati ata abadde alwozi wanti ayino okulipibwa lababwa kube ntisa kati ekibuzo bano abantu betu sigazzaawo bagenda maliza bazeewa nze mu ndowooza ya gravity abantu babredda abadde abalina kubanga abadde redda akola shows ze naye mu bino betwagenda mwe nakuze because omanyika nakuze politics tumwogerako twagala mwe kumwawula naye nga gwe tulimo kati wano we tulinga kubana li twali ku show ya Lili Puzzle bwe yajja we yali akubwe yakuba oluyimba lwa wina yakola statement na agamba nti bakuli maragamu waniko obutambala waniko obutebe kati abantu waniko obutambala bawanika n'entebe n'agama kati gano ge bayita amasanyalaze muve ku buli obusanyalaze sanyalaze amasanyalaze ge music omulungi kitegeeza nti tulina cold war wa politics mu bayimbi kati mukaseera ngo oyagala kubalaga konti nnumba singa numbers za gravity erugogo tezimala gravity ne bwafuna abantu erugogo Mikie Wine naye naafuna ekujja has pia tumaliza tuinacho prove nze kati nze mundozi yange singamba denwa na rutalo Mikie Wine we sikuwela space ni wamaze dodge mu wakati kakati tumaliza ngo mpiro maze ogusuno ogolese ogolekedda abantu but anyway buli muntu yena abanendoza yenga akola move ezize nechi sigala kili chimali tugenda tuwagere bana Uganda bonna ko naba yimbi balunji bana Uganda bad deserving obwagizi bwaffe atengera sho ya Mikie Wine ne ya gravity siza isoso okulipagana ne Friday tuina sheza ali paganyedda. So kitegeeza nti kiyinza okubanga mu Uganda tuyinza obutasobola kufuna yo Friday ya buli muyimbi nga buli muyimbi asobola okukola ekivu kubanga emyezi egitakola kati jjukira abayimbi balina okufuba okulaba nga banyiga sho zaabwe mu buno obunaku bwe tulina nga tuli mu holiday y'abaana kakati eyono eya cricket ovo eri Lugogo oli ali munyonyeri ne waluze tulina nga nguudo ze zigenda okwawula ebivulu ngo wazzo yali wano wa cricket ovo ali wali kiriwo ku Friday eno asidiki vocals ne mudra so kitegeeza nti ekintu kyo ekyebivulo okukwatagana tekigenda kukoma kubanga tugambe gravity ne Mikie Wine bwe yandirekedde gravity abawiro tebakirowooza akonti gravity gyali oba gravity tekirowooza akonti ku lunaku olwo wali ya wiro so competition li wonti buli lunaku aba music industry yingiza abayimbi abayimbi abo nabo bagala ku sente kakati nze ndowooza nti tukkirize tugaane abayimbi muli bangi ate mwenna abatuusa okukola mayimbi ebivulu muli bangi kakati buli olunaku bw'oba omaze oddufuna gwe genda mu bantu bo noonya abantu bo tulabe ekinaava mu sho obulamu bweyongereyo awo nno nvuddewo tulinawo ki ekirala awo